Kati nga Uganda Police tuze tulaba omuze oguze nga gugenda gukula ogw'abayimbi abasazeewo okutambula ne groups zaabwe, gangs, nga tutera okuwulira babiyita egaali. Batambula ne bakanyama bangi, ate bano bakanyama olusi babakozesa mu kulwana entalo zaabwe. Luli mwalaba omuyimbi omu yagenda n'attackinga eddwaliro. Juzi wano mu Forest Park balwanye. Kati jo wano waliwo yagenze n'alumba maka ga munne ne baasa ebintu ne bamenya amamotoka ne bakola effujo lingi. Leero twagala kuvaayo nga Uganda Police Force tulabule nti zino groups tugenda zigulako olutalo lw'amaanyi nnyo. Tugenda kubakwata, tugenda kubasiba. Tetuyinza kukkiriza eggwanga kuliteeka mu kajagalalo nga eggwanga eritali mu mateeka. Era twagala kuyisa warning eyo, naye tetugenda kukoma ku warning yokka. Ne bw'oba omanyi nti oyina emisango, then olina okutwetegekera nga poliisi. Tugenda kubakwata, tubabuuze banyonyole ku bikolwa byabwe. Era kati wenjogerera tutandise investigations mu neeyisa eno, kubanga neneeyisa tetuyinza gikkiriza. Ekontana n'eddembe ly'abantu. Abantu bangi abatali mu mivuyo gyammwe bafuna ba ending up nga bafunye obuvune. Naye ate n'ekirala, tetuyinza kukkiriza embeera omuntu wabeera ng'ali awo nga ye yeefudde nga as if ali waggulu w'amateeka. Era tugenda kutakinga very serious action, era batwetegekere.